maasujudi amuno kubaka tebisobola kutambula byombi ngate muloga atavunamira Allah tekisoboka abange mmando ezibanje omuzikiti nesabu ize mmando aziba zitabudwa nazo nazo zenyini zibake kizirinye ku mutwe nga zibanja bibiri zikubanje sabu zimba omuzikiti nesabu ize mmando zibake kizirinye ku mutwe nacho zibate zidizoka zina kubanja ako chimu washitegera fa ulqiya as-sahratu sajidin wal ma'lumu annahu la sihra ma'a as-sujud amakulu ababadde abalogo Allah yali ategeza ababadde abaki abalogo ne bakkiriza ne bavunnamira Musa alayhi salatu wassalam Allah subhanahu wa ta'ala ganti wa atul yatama amwalahum bamulekwa mubawe emali yabwe wa hadhihi al-aya ayeyo خطاب للأولياء والأوصياء الله باتجزا أبرامروا ولو أبنتو أبرامروا نبأ أولياء بأولياء ببأ بيراو كلا بيرا بنا بملكوا ما نملكوا أسوأ كوبا سجد ميكونجي أولي تاتا متو الله غوغو باتجزا أوبا بأوصياء أولي غو يلاميرا مفاسو غوغو كوبا يلام أنا غام بعوني نعوني Allah wanzijulanga abana bange babera mikono jo kati abera mulamire waliwa inzo kuzanga wa family family go yalonda batata mtu oba muganda wa mufu obani oba jajja nibamugamba gobo kuza abana abo kati aye eno Allah yali ategeeza abo era bagamba ati nazarati aye yakka fi qawli muqati wal kalbi fi rajulin min ghatafani yakka kumusajja yali aba mbagatafani kana ma humalun kathir Musajja yali mugagga muzibu yali musajja mugagga nnyo emali naye nga gye yayina libuni ahi ilahu mayit emali ennyingi weto yali ya mwana wa muganda we yali wa mwana yali mali ya mwana wa muganda we yatimu ng'omwana omulekwa falamma balaga alyatim omwana mulekwa kuyatuuka myaka gye egy'obukulu twalaba almala nasaba emali ye famana'ahu ammuhu tatawe naagano kolachi ojimuwa oyo tatawe muto ngera bwe kiri abantu bangi subhanallah illa man rahima allah illa man rahima allah kujja kwa allah basase bangi babera ne mali nga abana bamulekwa ebananyini mali eyo abamu bakola n'ebikolo ebyobutujju abana n'abatta abana n'abattira ddala mu bbanga lyabwe ey'obuto emali abeerenga agitwala Banji nyoba kule vikorobiru kubana abu. Abana baba sigaze mali nga nyinji. Nga batata baba wafudi nga abana abu batu. Era chowela aya tujia jisi ngana maso. Waliyakhsha alladhina la utaraku min khalfihim dhurriyatan dhiafan khafu alayhim. Faliyattaku allaha waliyakulu kawlan sadida. Allah ganti abantu abu batye. Wallahi maso ayati nyinji nga Allah rabu lanukutisa. Emali yabamuleko omuntu okugibeera ewala ennyo ennyo inna alladhina yaakuluna amwala alyatama dhulman innama yaakuluna fi butunihim nara wasayaslawna sa'ira emali yabamuleko eriko omuliro gwennyini gukaŋŋaŋa utali gwa bulijjo abantu bangi batiba nga batibira ku mali y'abaana bamulekwa tata waabwe yafa wa mama waabwe yafa gwe n'ogisigaza n'ogyezza yonna n'ogirya nefuka iyo n'abaana bo ne basikira haramu kati Allah yagamba nti omuntu oyo bw'aba yazze mu maali y'abaana bamulekwa atye afunemu muli okwekuba mutima agambe singa nze mbadde ndese abaana nga bato singa nze mbadde ndese bange nga bato abaana wallahi babafiirwako bataata baabwe nga bato la hawla wala quwwata illa billah olaba abantu abaana babasumbuwa we bali nga bakusumbuwa w'oli naye kati naawe tebeza ng'ofudde Mwana omu wa myaka esatu omulala etaano Umar ibn Abdulaziz yafa bagamba abaana be yaleka bonna yali asinga obukulu yalina emyaka 13 kati mutyango lesa abaana 7 ng'abasingamu obukulu ye w'emyaka 13 abaana abo okugyako nga bagudde emikono gy'abantu abatuufu wailla be baana abatera okwonooneka be baana abatatera kufiibwako be baana abafuuka ebizibu gye bujja kati Allah subhanahu wa ta'ala wano yali aleta amateeka agakwata ku baana abo ababa bafiiriddwako bakadde baabwe naddala taata
abaana ne basigala nga bato. Omusajja ono yagaana okuwa omwana emmaali ye ng'amaze okubulamu. Fanazala bano bombiriri fatarafaa ila nabiyi sallallahu alaihi wasallam, ensonga yaabwe ne bagitwala ewa nabi Muhammadi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Fanazalat hadhihi alaya, Allah nassa aya eno. Faqala al'ammu, taata omutoyo n'agamba, na'udhu billahi min alhubi alkabir, tusaba Allah atusonyiwe olw'ekyonoono ekyo ekinene. Waradda almaala, Allah n'amusaasira emmaali n'agiwaayo n'agiwa omwana. Faqala nabiyu sallallahu sallam, nabbi n'agamba, man yuqa shuha nafsihi wa raja bihi hakadha fa innahu yahillu darahu yani aljanna. Nabbi n'agamba nti oyo yenna abeera yeekomyeko ku murugube gw'omutima gwe n'azzaayo emmaali bw'atyo n'agiwa nannyiniyo, oyo aba amaze okukakasibwako ejjana, aba amaze okutukuza ejjana ye. Falamma qabada alfata almaala, omuvubuka ate nno omwana watu we yakwata emmaali yonna nedda mu mikono gye, anfaqahu fi sabiilillah, yagikwata yonna n'agiwayo mu kkubo lya Allah. Faqala alayhi salatu wassalam, nabbi n'agamba, thabata alajru wa baqiya alwizru. Walhadithi fihi maqal, faqila kaifa ya rasulallah, faqala thabata alajru lilghulami wa baqiya alwizru ala walidihi li'annahu kana mushrika. Alhadithi fihi maqal. Naam, Allah agamba nti muwe bamulekwa emmaali yaabwe. Wa ita'u lyatama amwalahum yakunu biwajihaini, okuwe bamulekwa Allah kwe yali ategeeza okubawa emmaali yaabwe kubeerawo mu ngeri zibiri, mu ngeri emu ku zine bbiri. Okuwa abaana bamulekwa emmaali yaabwe ogibawa mu ngeri bbiri. Engeri esooka, ijra'u ta'amu wal kiswatu madamati lwilaya, okusigala ng'okyabagulira emmere, okusigala nga bamuliko bagulira emmere n'okubambaza ebbanga lyomala nga gw'okyalina obuvunaanyizibwa ku mmaali yaabwe. Idh la yumkinu illa dhalika liman la yastahiqu al-akhdha al-kulli wal-istibdadu kas-saghir was-safih al-kabir, kubanga ababaana abato tewali kirala kyoyinza bakolera oba batanda bakutegeera bulungi okujjako mu maali yaabwe kusigala ng'okyabaguliramu ebyokulya wakadhalika n'okubaguliramu ebyokubambaza ebbanga lye bamala nga bakyali bato. Emmaali yaabwe awo balibwa nti ogibawa, okubanga ku maali yaabwe okkirizibwa okutoolako. Hatta abamanyi abamu aya tujja gisangira mu maaso, abamanyi bwe bakkiriza okulya ku maali y'abamulekwa gwe waliyi waabwe bagamba okkirizibwa kulyako nga wakati olina kyogenda kuliisa abantu bonna abawaka. Naye ebbanga lyomala ng'olina ekigenda okuliisa abantu abawaka tokkirizibwa kukwata ku maali y'abamulekwa, kugamba nti olw'okuba obalina awaka ate emmaali yaabwe nyingi nti kankozese ng'eno kwegamba okulya, nti kankozese ng'eno gye tuba tulya kasaba li wange. Nedda buvunaanyizibwako okuliisa abantu bo, then bw'oba tolina ddala n'olyoka okukwata ku y'abamulekwa naawe n'olyako n'abantu bo. Era kyovola Umar radiyallahu anhu emmaali y'abamulekwa yakkiriza abantu ogisuubuza esigale nga eyingiwala. Yagamba makulu g'ebigambo, bitajiru fi amwali lyatama hatta la taakulahu sadaqa, tajiru fi amwali lyatama, emmaali y'abamulekwa mugisuubuze hatta la taakulahu sadaqa, zakere mejimarawo. Ebyo nno kitegeeza nti omwana omuto mulekwa bw'aba yalina emmaali nga yagisigazza naye ng'emmaali egwana okuvaamu zaka, emmaali tugijja mu zaka. Katoli agamba nti omwana muto safi, omwana emyaka kumi, omwana emyaka munaana ena esatu alina myezi lukaaga, kati mumusaba zaka kati mwagala kubba mmaali ya mwana, mmaali y'omwana mugitwalawa? Aa, azzakaatu haqqu lmaali, zaka gwo mutemwa gwaziri ssente, si mutemwa gwa muntu. Oba kitegedde? Kibula ne bwaba mulekwa ne bwaba majinuuni
ngwaya muguwaddalu ninga aine mali eno zaka mutemwa gwa mali emali ekumiwe eyinjiwale ebere mu baraka kati fere tujja kumularu sente za zaka wabula tujja mu mali kitujja mu ki zaka kati bwe batekola mwaka guno tujja mu nokujja mu nokuddako ne tukola ne tujja mu nokuddako ne tujja mu emali eyinza okugwawo kati omaru kyeyavagamba abayina emaali yabamulekwa nga mugirabirira mugisuubuze zakereme kukola ki zakereme kugirya kugimalawo kubanga ffe buli mwaka tujja kusaba buli mwaka tujja kusaba idan kati okuwa abaana bamulekwa emaali yaabwe wa atuli yataama amuwalahum abaana bamulekwa mubawe emaali yaabwe tubawa mu ngeri bbiri ekisooka okubaliisa ku maali yaabwe n'okubambaza ku maali yaabwe ekyokubiri al ita'u bitamakkuni wa islamil mali ilayhi wa dhalika inda ibtila'i wal irshad wa takunu tasmiyatu majaza al mana alladhi kana yatima empaji tubawe mali yabwe yokubiri okutole mali yabwe yonabu korokoro ne tujibawa ne bakola ki nedda mu bufuzi bwabwe omwana mulekwa n'okwata emaali yonna n'ogimuwa nedda mu bufuzi bwe ekyo kiyitibwa okumuwa emaali ye ekyokubiri ekyo kibeerawo ddi ng'amaze okkula ng'asobola ogirabirira ng'asobola ogitambuza obulungi awo emaali ye ne tugimuwa nedda mu mikono gye era awo okumuyita mulekwa oba omuyise mulekwa majaaza just kweyazika njogera ya kweyazika kigambo nga bwe tunyonyodde Allah subhanahu wa ta'ala wa atul yataama amwalahum muwe bamulekwa emaali yaabwe wala tatabaddalu lkhabitha bittayib wala tatabaddalu lkhabitha bittayib temuwanyisaamu emaali yaabwe wala tatabaddalu lkhabitha bittayib ayi la tatabaddalu ashata assamina min almali alyatim bilhazira wala dirhama tayiba bizayif wakanu fi ljahiliya yafaluna dhalika liadami ddini bwe baali tebanna obusiraamu tebunnaba kujja abasajja ababanga n'ente z'abamulekwa oba embuzi zaabwe oba eŋŋamiya zaabwe ng'olwokuba oli omwana mulekwa ng'addira embuzi ye ey'omwana mulekwa ensava ennungi ng'agizza eno ewuwe ng'ewuwe ajjayo alhazira akakovu ng'akazza eno ewaaki ewa mulekwa ng'agamba arra'asu birra'asi mutwe ku mutwe mutwe ndaba ku mutwe ebadde ndiga era muwadde mundiga wakadhalika ne dirhamu yalabanga dirhamu ezize nga nungi ezamulekwa ng'azikyusa ng'akwata ezize ng'azikola ki ng'azizza eno ng'agamba adirhamu bidirhamu dirhamu kuki ku dirhamu baabikolanga mu jahiliya era abantu bangi nakati basobola obbikola emaali yabamulekwa ennungi n'agenda ng'agiwanyisaamu gasobola okuba amayumba abaana bamulekwa n'abateerawo obuyumbayumba eyo obubi oba n'abuzimba n'okubuzimba n'abagamba kitammwe emaali yammwe gye yaleka yeeyo kakati gano ag'abahaji bode ye n'agalyawo n'agamba ago tegaali ga kitammwe nali nagakola nzekka ebintu babikola nnyo n'abakyala subhanallah era n'omukyala omu gwe nalabye omukyala omu yennyini kale ng'akayana n'abaana be bazaala abaana nga babiri abazaala abaana babagamba ebyo bintu bya taata kino ne kino ne kino ne kino ne kino ate maama yennyini abazaala nga ganedda biri ebimu byange bino ebirala nina musheya nange nga bamusaba obujulizi nga tayina nga tayina bujulizi nga buli kimu agamba bakisharinga akawunti yaffe yababiri waliwo nenyumba ze yamuwa n'agamba ezo yazimpa naye ate newali wange era nawo awatanazimbwa kati abaana nga n'abaana olwede babi bakayanya kati weewuunya abantu ku mululu gw'essente nga ne bwafiira awo bano benyini era abaana bebagenda okugabana bwafa bano benyini bebagabana ebibi naye ng'akayana kati obanga alowooza abaana be bagenda bitwalawa kati abantu ku maali yabamulekwa befuula kitalo kyobula allah yagiteekako amateeka amayitirivu ennyo
olw'okubanga abantu bano banafu bamulekwa ani ayinza obabeererawo tewali buli omu abakola kyayagala kati Allah subhanahu wataala n'abagaana ekyo kyebaakolanga mu jahiriya ekyokukyusanga emmaali ey'abaana bamulekwa ne bakolaki ne bagitwala ate ne babateerangawo endala wala tatabaddalu lkhabitha bitayibi temuwanyisangamu alkhabitha emmaali embi bitayibi munnungi emubajjako ennungi nemubajjako ennungi mwe nemubawaamu embi abavunuzi abalala bagamba wala tatabaddalu lkhabitha bitayibi ne bagamba temuwanyisaamu okulya emmaali y'abamulekwa yembi kati awo ne mulema okulya eyammwe entukuvu abala bavula bilakisi bakikyusa byonna mu tafsiri gyebiri bwe bagamba temulya emmaali eyabamulekwa alkhabith embi ne mulekawo ki eyammwe ennungi kubanga eyammwe gye mwepakasiriza yennungi wala tatabaddalu khabitha bitayib temulya emmaali embi ne mulekawo ennungi eyammwe eya halaali gye muba mwepakasiza mwepakasiriza wala tatabaddalu lkhabitha bitayib wala taakulu amwalahum ila amwalikum wala taakulu amwalahum temulyanga emmaali y'abamulekwa ila amwalikum ila abamanyi bagamba maa ila etegeeza maa awo temulya emmaali y'abamulekwa maa yani makhlutan bi amwalikum temudira emmaali y'abamulekwa nemugitabula neyammwe nemugivaabira temulyanga emmaali y'abamulekwa nemugattako temulyanga emmaali yammwe nemugattako neyaki neyabamulekwa wa hadhihi alaya nahiya eyo aya yali egaana anil khalati fil infaq okutabula ogatta y'abamuleka fa inna alaraba kubanga abawarabu kanat tukhlito nafaqataha binafaqati aitamiha bagitabulanga eyabamulekwa neyiye fanuhu an dhalika nebaganibwa ekyo abamanyi bagamba omukhalata ogwo gwebaali bagaana abalala nebagamba nti omukhalata gwoluvanyuma allah yagubakkiriza naga nti waintukhalituhum fa ikhwanukum fi ddin oluvanyuma omukhalata webaba baitaka kulya allah yakkiriza ngaosobola okuwa naye ntono nogattako ezabamulekwa naye okulya emmaali eyo nogattako eyabamulekwa allah kyeyali agaana okulya okwo okuvaabira wala taakulu amwalahum ila amwalikum temulyanga emmaali yabamulekwa nga mugigatta ku maali yammwe maa amwalikum temulya emmaali yabamulekwa nga mugigattako emmaali yammwe makulu lyaiyo eyabamulekwa togirya innahu kana huban kabira kubanga ekigambo huba kitegeeza munaye ithmun kitegeeza ki kyonoono era waliwo nedduwa nga nabbi muhammadi sallallahu alaihi wasallama mudduweyo yagamba allahumma gfir haubati ayi ithmi hadisi eyo hadisi eyo mutirimizi ne imamu ahmad ngerimu rabbi aqbil taubati waghsilu haubati rawahu tirimizi wahasanahu innahu kana huban kabira kubanga ekyokulya emmaali yabamulekwa huban kibeera kiki kyonoono ate nga ki kabira nga ate kinene naam wa in khiftum bemuba nga mutidde eyo sharutun wa jawabuhu wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama bwemubeera nga mutidde okubeera nga temujja kwenkanyankanya ku baana bamulekwa bano bamulekwa ki allah tabaraka wataala bayogeraku wano waliwo hadisi ebanyonyola rawahu laima baima bajogera wallafudu lilmuslimi nga lafudu ya muslimu ani urwata bun zubairi evaku urwata bun zubairi an aishata fi qauli llahi taala mama wabakiza aisha yeyanyonyola
nganyo yole teka ino wa inkhiftum alla tukusitu filiatama mbanga mti dente mja kwenkanya kanya kubana wa mulekwa fankihu matwaba lakum muwase abo abababarunji ide mubalala kuba muwase aba halali eshigambo twaba waloje kulanga bagambi abali halali muwasa abali halali abalala fankihu matwaba lakum muwasa abali halali abalala batali bano bachi bamulekwa bamulekwa bano Allah bali ategeza shi Aisha gamba ano Urwat ibn Zubairi qalat Aisha gamba ya buna ukhti Urwat ono yali aitata Aisha manyina Abdullah ibn Zubairi Abdullah ibn Zubairi yali aitata Aisha Abdullah ibn Zubairi yali aitata Aisha mukodomi we olokubanga Aisha mchala wa nabi yaina muganda we sister we bamuita Asma. Asma yafumbiwa Zubairi. Tulifena yafumbiwa ani? Zubairi. Asma ya Zara Abdullah ibn Zubairi. Wachitegede kati Abdullah ibn Zubairi ni Urwa ibn Zubairi. Aisha baba muita bacha. Abina mama. Toi obasenga abera chi abera mama wawe ero yo nogola ba Abdullah ibn Zubair yo gowulira ye mwane yasoko kuzalibwa ba muhajirina oyo Abdullah ibn Zubair ba muhajirina abava e Makka ne bajje Madina kakati bagamba abasajja abakuraisha abe Madina abasigale Makka nga bagamba abasenguse bayine kipali emyaka gye bakamala e Madina teri yali azadde wadde akaana kati ne babakazaako ekyo n'omusujja gwaba meketa ne gubamala munwa n'ennyama bonna basigala bugumba bwereere si bwe babagiriga nga buli lunaku basigala ngobula abantu abamu bavuma bannaabwe olwa ebibinja ekibinja kino kiweereza kiri na kiri kiweereza kino kakati n'abasajja basigala e Makka bakuraishi bavumanga abagenda abasenguka ebagamba omusujja gwe Madina gwe Yathriba kigwabakola muloza basigaza wadde akanyama tebasobola wadde okuzaala omwana era kyobola okubikkula ku kibegabega ekimu nga tukola tawafu kukaba omurundi ogusooka nabbi yakikola lwa ile eyo n'okuddukaddukamu okwo kwolaba nabbi yakikola kujjawo si musujja kujjawo kazambi oyo abakuraishi gwe baali boogera kyobulaba okujjawo shubuha kikulu nnyo omusiraamu buli shubuha wetugira tulina okugijjawo nabbi bamukazaako ti ne basahaba bonna balugojamye bagwamudda tebakyalimu wadde otwanyi kati nabbi bwe yajja okukola tawaafu n'agamba basahaba nti n'ekibegabega ekimu mukireke bweru tubalage omubiri n'okuddukaddukamu n'abagamba muddukedduka emu emirundi esatu gino egisooka abasajja baalinnya ku nsozi emabbalibbali ne batunula ne bagira bati nebaga wapi bano tebayitwanga musujja wowo laba amaanyi nabo mubiri nebakya nebakwata ku mimwa sibe bano nene akajanya nekabagwa okiraba kati ngoli yali agamba mu ssente za lubaale nzityanzi lwaki nziwa balala kati nange omu natwalako mu mala akajanja nga olaba kati nange mwenzi tutte kati akakajanja naye nasirika okiraba kati nabbi yabikula ekibegabega nabagamba muddukeddukeemu ng'amaanyi gokka ge bakozesa abasahaba baava e Madina nebagaba sinedda
bali olubavudde Madina bakomyewo bazze kola umra. Kati kwe kokujjako esaidi eno kye kutegeeza kali kalombolombo kakujjawo yoshubuha bali gye bali bataddewo abayaye bamafia na binajijawo n'okubalaga amaanyi n'omubiri gwe nnyini bagulaba nga basajja ye banywa amazzi gaabwe n'entende ne bazirira ddala okiraba. Kakati oyo Asma bwe yafumbirwa Zubair naye n'azaala omwana oyo gwe bayita Abdullah ibn Zubair. Nabbi n'asanyuka nnyo sallallahu alaihi wasallam ne basahaba ne basanyuka nga kati n'omushikira gw'okuzaala ogwo nagwo guli ku ttaka tewakyali ne batandika n'okuzaala abaana abalala bangi nnyo. Taib kati oyo yajja n'abuuza Aisha ajja okubuuza maama we eno wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama kiki Allah kyeyali ategeeza wano wa in khiftum alla tuqsitu kubanga asulu eno alla tuqsitu asulu yekyo ekigambo al udul wal mail kubanga weekubidde nova ku mazima n'ogenda ku kikyamu n'ogenda side emu era olaba wa amma al qasituna amma al qasituna fakanu li jahannama khataba ma maana al qasituna be baluwa abaki abeekubira ne bava ku mazima wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama bwe mba nga mutidde temujja kusobola kwenkanyankanya ku baana bamulekwa fankihu ma taaba lakum. Aisha radiallahu anha bwe bamubuuza yamuddamu n'amugamba nti yabna ukhti owange gwe omwana waani wa muganda wange wa sista wange hiya lyatima ye mwana mulekwa takunu fi hijri waliyiha ninga akulidde mu bufuzi bwata muyinako obuvunaanyizibwa tushariku fi malihi nga ashiyalinga naye ku maali y'omwana oyo kubanga wali omwana mulekwa asobola okukulira awaka w'omuntu nga yamuyinako obuvunaanyizibwa naye nga atakkirizibwa okumuwasa kati gw'aba ayogerako omwana amulabirira akkirizibwa okukola ki okumuwasa ate nga omwana alina essente nyingi mulekwa okitegeera omwana alina essente mpitirivu kati ng'omwana wa taatawo omuto osobola okumulabirira omwana wa taatawo omuto gw'oli mukulumuko ne bamukulekera gw'omulabirira kati omwana alina essente kati ate gwe waliyu woyo omwana kati nga n'essente musobola okuba mukozesa kwezeza omwana fayujibuhu maaluha wa jamaaluha emaali yoyo omwana nekola ki nekuba n'obulungi bwe ne bukuba okiraba emaali etekuba emaali alla gye yasooka abamanyi gye basooka muhadisi nabbi gye yasooka fayujibuhu maaluha emaali y'omwana nekuba wajamaaluha neki n'obulungi bw'omwana ne bukuba fayuridu waliyuha an yatazawajaha bighairi an yusqita fi sadaqaha fayutiyaha mithla ma yu'tiha ghayruhu bano n'ayagala okukola ekimu ku bibiri okubeera nti omwana ono mulungi ng'ayagala kumutwala nga tewali mahale nga tamuwadde ki mahale oba okubeera ng'ayagala omuwa akasente akaweebwa abantu abalala abawewufu jukira ono mugagga ayinamu n'akasente ate omwegombye n'okumwegomba naam
bayagalanga okubatwalirawo imma atamuwadde mahale oba okubanga amuwa obusente obuki obutinitini obwa bulijjo obw'omunyoto obuweebwa abantu abali eyegundi egundi waliwo ekizinga kye baalaze ennaku ezo bayitayo katengeeto eyo teri wadde masanyalaze wadde netiwaka z'amasimu kati amahale ge bawa abantu beeyo oyinza okuŋŋanya ebyennyanja bina n'obimuwa ng'amahale ebyennyanja nga bina bagambye okuvuma ebyennyanja nako tebituukikakosebwa kati okuvuma ebyennyanja bina osobola obiwaayo ng'amahale omuwala ne bamukuwa asulaina bakutwale kusajja tuwadde engegenya oyo omuzaayo ng'owaayo engegenya bakuwa omuwala kati ono ayagala amuwe naye ebibawe abantu bekatengeeta eyo allah subhanahu wataala n'abagaana ekikolwa ekyo n'agamba bwe muba temusobola kwenkanyankanya baana bamulekwa bano kubawa mahale gennyini agaddala fankihu mataaba lakum minanisa mugende muwasa abalala bano mubakole eki mubesonyiwe mugende muwasa abalala leka kumunyigiriza olw'okuba mulekwa ate gwokola ki gwomulabirira kwegamba weyambisa obunafu bwe okubeera nga tomuwa haki ye gyateekwa kufuna allah tabaraka wataala naga nti wain khiftum alla tukusitu fi lyatama fankihu mataaba lakum minanisa muwase abakyala abalala ababa balungiridde mataaba olumu bakivuunula mataaba bimaana babakoze ki abakubye mubalala oba aba halaali mubalala sobola wanika katabamanyi bwe bali batunula hukumu nika okuwasa kuli kutya mumateeka g'obusiraamu okuwasa kwa tteeka oba kwa sunna abamanyi baleeta buno nga bumu ku bujulizi fankihu mataaba lwaki allah gamba mataaba ekyawaajibu tebakiteekako mataaba singa kyatteeka tekyalibaddeko mataaba bimaana idha ma wajadtu bwe mba sifunye annungiyidde niwaddembe obutawasa kubanga alwajibu ekyetteeka la yuallaqu bil itaaba nti bwekikulungira kola eswala bwebekulu zuhulinga ekusanyusiza saala nedda sebo ekisiibo bwekiva olira kikukolera siiba o nedda sebo ekintu kyonna ekyo bwetteeka tebakyallaka kumala kulungira era kyobola bagaita ahkamu takliif amateeka ge batukakatikako nga gampaka saala lwampaka siiba lwampaka kati okuwasa si kwampaka mataaba lakum muwasa abo babalungiyidde minanisa mubaki mubakyala kitegeeza oli waba tafunye amulungiyidde ng'asobola okwekuuma n'abeerawo asobola obutawasa era mubamanyi mulimu abamanyi bangi abatawasa nga baima bakulu nnyo nga baafa tebawasiza tebalina bakyala nga muba omulimu ne sheikh islam bun taimiya rahimahullah era talina mwana sheikh islam bun taimiya teyawasa naye irimu ye allah ekola paka ensiriwe erigwawo asinga abazaala oyo asinga abazaala ye yazaala irimu n'abamanyi abalala bangi ndowooza neimamu nawayo mwali yinza okulanga naye talinayo omwana bamanyi bangi bangi tebawasa n'abu hurayira yagaana okuwasa ku mulembe gwa nabbi paka nabbi sa salama yamala kufa oluvanyuma yuqaalu annahu tazawaja naye mubulamu bwa nabbi abu hurayira teyawasa aga nze ngenda kubeera bizi nairimu kasaaba ng'asobola okukola ki okwekuuma okuwasa asobola okukola ki asobola okuba nti akyakulese wainkaana azawaaji afdal newankubadde okuwasa kwekukola ki kwekusinga obulungi naye oli waba tawasiza nakyo kisobola okubeera talina musango gwabakoze ebbanga lyaba ate nakyo nekikulu idha lam yafalu dhalika diyanatan ate nakyo alina kukikola nga takikola lwa ddiini kuba kweteekamu bubwikira n'obufaaza nedda teyeziyiza kuwasa mbu ddiini imaani nedda sebo teyeziyiza kuwasa mbu olwokuba eddiini eddiini emutta nedda sebo ate awo nakyo kigaanibwa warahbaniyatan ibtadawuha ma katabnaha alaihim illa bitigaa ridwanillah fama raauha haqa riayatiha ne buno obubiikira
nobu party babu yeteka kuboka fete tubalagira anga na yate tebasobola bukuma mbutufu bwako bukuma oba yogere bimubitegede ayogedde bimutegede yega babu yeteka ko boka fete tukola chi na yate tebasobola kituukiriza kati wagamba tebasobola kituukiriza manya ndi munda muli mwechirala ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latifu al-khabir roza hizo utamanya ngate yabatonda leka tibaso bula bukuma mu butufu bwako bukuma ono ulira idhan tugenda kutandikirawo fankihu ma twaba lakum muwase ababa babalunji dembachara mathna wa thulatha wa rubaa ulira lafdhu ya mathna mathna nga baadala nebatagamba ithnaini oba ithnataini nebaga mathna wa thulatha nebatagamba thalatha mululimi warabu bagamba eze eyo lafzu tegatwa mathna wa thulatha wa ruba tebajigatta buli wonnawe bogera nti mathna wa thulatha wa ruba tebafana nga bagambe ithnaini oba ithnataini ithnataini osobola okugatta nebaga mathna wa thulatha mathna tebagatta zibera biri zokka amakuru togatta mbu babiri ngateko basatu ngateko bana olweyo lafzu allaji yateka wa mathna wa thulatha wa ruba mulimi warabu ezitebazigatta tezigattibwa kujja ngo yogera babiri bokka basatu bokka bana bokka tebajigatta tujja kubinyonyola mudarso neddako biidhnillahi ta'ala wa jazakumullahu khaira walhamdulillahi rabbil alamin. Ani abuza kabla sala. Naam. Wa alaykum assalam wa rahmatullah. Jamaa gwerinda ko linda ko linda ko. Wotandika bwote obanga gendo tuwa story. Inamu kwano gwake. Soko buze bubuza. Buza bubuza. Eh. Eh. Kati umuzajja umusajja avawa ajagamba omwana nti nyamba nange mberenga gwa bijjawa yakakasiza danti mwana we dini ewali bagende mu dini bagende mu dini e dini ebo anajja anti mwana we nga abera mwana we byadda na nabuza wano mutusaddakidwe nyama naye nga ajirese agatumusabireko msumire ko suratul rahmani ayatul kursiyyu ne sura nga satu muzikirizibwa okulya ennyama eyo kyokka banna eyo ennyama eyokkolerera tejja kusoboka atuwe ennyama atugambe munsabireko naye tatuteekako bukwakkuliza n'atulambikira n'essula zitugenda omusabira siya naawe haji tulekemu ennyama bobooji wadde abasiraamu bagirye bagambe munsabireko nina obwetaavu tubalambikira biki bye balina kusabira tolambika sura zibalina kusoma bagaye munsabireko ewa Allah nina obwetaavu bas ekibuuzo ekyokubiri sheikh lwaki bwe nsalawo okusoma Qur'ani nfuna obuzibu bwolwasooka nazirika okumala omwaka oyo zisobola okuba hakikata nga shayatini zezimusumbuwa zisobola okuba shayatini nga zezimusumbuwa nga tezagala asome Qur'ani kubanga Qur'ani ekosa amajini aina kunywera nafuba oba azirika emyaka ebiri addemu asome azirika ena addemu asome ekinavaamu nga azirika olunaku olu ibaddemu ngaeyo jini ligenze alitegera na baganda bafa batali basiraamu bice ebikakata ku bo obakolera abatali basiraamu ab'enganda zaffe tubayisa bulungi byonna ebigwana okubayisa obulungi byonna buli kirungi ky'ogwana obakolera kibakolere baganda bo abatali basiraamu
contribution ezo kuwasa bawe kubanga baba wasa mu dini yawe kuba wa obuyambi obwe mikolo ejitawukana na busilamu bawe kubaliisa kubalambula kubabererawo ku mikolo ejitali ja nzikiriza obeerawo n'empisa eza bulijjo Allah tabaraka wa taala tatugaananga لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من دياركم أن تبروهم وتقسطوا إليهم إن الله يحب المقسطين الله يقول أن يتبقان لكم في حديث يكاكوا اسمين آية يكاكوا اسمين يتبقوا لكم يأينا ماما ومك بورغان لنا ينغى سمسلام ناقام النبي ماما وانبي برابو انقول لكينا نبي ميونغ الله ندام نامقابا نبي ayo yakana mugamba swini ummaki kendo yunge mamawo muise bulungi atali basiramu tubayisa bulungi mukugulana mukusubulagana mukubera na mazima je bali nebirala na komisara soko linde ko abudde budde jakampandi kiasi mwalimu akambo jenga bucyari katandikire ko omuntu omukuru nga bakadde beti bamusali yaqiqa yeye salira wali wali waye ya imam ahmadim nga yagamba asobola okwesalira hadisi anas ni hadisi nafu imam ibn hajar asqalani yagamba rai wa hadiso yateka ahadith wakadhalika ni imam an-nawawi yenyini nina agamba hadithi zozo hadithi yoyo batu ilumfu nolecho hadithi yoyo mtu kubanti yesa ya kikanga akuze chitufu teko liru wako wallahu alam na wanaabuza nti amwana waweze miaka 18 au mabamu wa imali obaneta na mtu genda tuka wo mwana wakula naweze miaka 18 tuwe imali ye faina anastum minuhum rushda fadifawu ilayhim amwalahum asobulo tumala kumu kukakasa nitwetegereza nti asobulo kutaswarafa mu mali asobulo jikozesa asobulo kuweza imam abi hanifa iyi agamba na 25 titulinda amaze kuweza tumulinda amale kuweza 25 yoke tumuwe mali ata asobulo abamani bagati la echo church tuku echikuru bwetumulabanga asobulo kutaswarafa mu mali nga asobulo jikozesa asobola okuba nti agula na atunda baba wezize miaka 18 tumuwa oba 19 tumuwa nibo aba 17 16 nga tulabe mali asobola okukozesa obulungi tujimuwa waliwo abantu abatandise okusuula nga baana bato miaka 15 16 agenda okuweza emyaka 2 nga mugagga muzibu kanolwekyo kasatu mulaba alimuhimu kulaba nga asobola okutaswarafa mu mali asobola okugikozesa okutunda n'okugula era bamugezesa bamuwe sente ne balaba engeri gyazikozesa mu kugula n'okutunda na alaikum salaam babadde sheikha kuziba naye abantu balamulwa batya bano abadde ebbali ne balagira abaddu abeetolodde kabuli nti mwabateekeddwa oziiba era mwabateekeddwa eyoola ettaka awamu n'ekyo nga balipo be bawerekeza ebigambo ku mukono Almuhimu betugenda okuziika fardhul kifaya kikola kya kumaligana bimana idha qama bihi ma yakfi saqata al ithm an al akharin abasobola okukola omulimu ogwo bagukola abasigadde tetuvunaana ne mukuziika okwo kulimu empeera mpitirivu okuva kusaalira n'okuyiwako ettaka kati tekigwana kubeera nti ate waliwo gurupu emu eragira bulagizi ate abalala be baziika fenna tulina okwetaba mu mukolo gw'okuziika kubanga gulimu empeera mukolo gwa nashewa mukolo gwa kunoonyamu mpeera eri Allah tabaraka wataala nolwekyo fenna kitukakatako kiri sunna fenna okuziika okugjaho ng'oli alagirira masala ga talakayini twagamba na mpozi waatuli yataama twakijjawera waatuli yataama ne nabbi agala kinu mautaku naba bayita ba mautako naleta embeera gye bagendamu yaletanga embeera gye bagendamu waitulebe sahabu nga asikaye mabega au nabbi asikayawa ya maso lakinu mautakum la ilaha illallah abafuba mwe mubalakane mubatuze shahada
Nitugamba omufugo batuza shahada si kumutambuliza kola ila ila tugende kumuzika si kumala kumuteka muntana olina astama ona katabo na iwa ona amazi natandika okusoma ebigambo mbwa mwatuza la kubango okwatuza twatuza mulamu awulira ila nabishi yakola yagende wabo twalibi na mwatuza yagende womusa omuvubuke yali amulabirira mu Yudaya naye na mwatuza nabbi yabikola kubalamu nolisho lakinuma utaku nabbi yategeza ali muhtadiru oyasemberedde kola ki okufa na na aikum salam esala ya swala eza sunna kanjogere ku ya dhuhuri yo kakabulia ya dhuhuri era kenya tukizi okusalira kanya mulundi gumo kabulia ya dhuhuri era kanya okizibo zisane tahiyatu em naam chikirizibwa lokuba abamanya abachikiriza bachu sa hadisi ya Abdullah ibn Umar. Abdullah ibn Umar yagamba nabbi yagamba salatu al-layl mathna mathna esala ye chiro ebera kameka biri biri nebaga idan bimafumu mukhalafa salatu an-nahari esubira kusalenya ye chiro yebere biri biri bo bachu sabakola mafumu mukhalafa misana esubira kusalenya wali wono mukubachala banabbi yagamba nabbi sallallahu alaihi wasallam ira kanya yali tazireka kabla dhuhuri nenga za tahiyatu em chegeza tukizibwa kusala sunna ira kanya ne tahiyatu em na alaikum salam abagala chi naam naam ayagala kusiramuka n'agamba atya ayagala kusiramuka naye ayagala kusoba kumusabira ku dduwa edduwa yaki edduwa yaki tusaba Allah musiramule amuwe baraka mu bulamu bwe innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi ayagala clips maisha clips zisota mwe wali bwono bali na ubu agala kufana kanya amanya nebyo eh sibu chips buno wa papo wama oyo agambye ayina clips ono oyo no na agambye omusomo gwa talakaini talakaini aguyina bu clips wago gwa wiche wedde sobolo genda na bukuwa ku simu yo na Shayatini zezimtawanya waliwo abantu abekwasa ebizibu ne bava kuswala ate waliwo abantu abali mizikiti nga nabo bizibu bye bibaleeta wano nga waliwo abuli asala eswala ya muzimu gwa taatawe olinagamba ni wano wenkyamye muzikiti omuzimu kunga ekyama buli lwessala taata ekiro kyonna tampa mirembe waliwo abasala wano lwa bataata baba bafa ate nabo bebasaza kumpaka wano nga tasala lwa mirembe era ni wani oyi yagira na yuga ni wani wenchami mpudde ngi chinga chamu ingira mangu muzi abambasara za mpaka za mizimu je jibaleta nabo mizikiti Yesu asimaye babajifuna mujama naam wanadamba singa imam yera bila kusoma Qur'an tikizibwa kumujukiza ngandi bawe waswala imamu wabayira bidde mu kusoma Qur'an ndi bweru waswala alyeri ajja atambula ubali waka kati namukasukira namuweereza eryo fujjo eryo fujjo bwita akome eryo liba fujjo lenye yake oli eryo okujjukiza imamu siteeka imamu waddembe okuva ku eyo aya nagenda kundala imamu waddembe okubukawo nagenda maaso imamu waddembe okuva kusula nagenda kusula endala waddembe nokukoma una tama kayate gwo oli eryo mukayumba ko sebo oyozanga
olina wali kurubazo yoza ngatu kati nubu muwele mbaka haji kati haji sura wane maa soga angi kati wano wengkone nsobiseo na itawu mudisa na mpereza walil kafirina adhabu muhimu fujo fujo libali suse nawe wahatu laba nabali lima bega mkitabu li imama fiku li imama baga nari lima bega tujukiza imama dekaba nabali wana yaki Negwe tutorieri kulaini ya kumina satu no muweleza imam ya kezo isaatu lukulu kimali imam obosi usi mpisa na imam imam ulekawa na avali wanuwa mjukize wabati wa mjukiza te wali mutawana esole iba antufu ne imam wabako cha mbela jasomera mnoma yandi kati ayagarabu yandi ne uli aya chaji nonyo urusa dayo urusa kata atao no mjukiza ya ki muleke paka luono uli anga city same ichitegeza ni kata ayagara umuntu wakulachi amujukiza na se mkwani ba yankola nae na ya sawa kumbagezi ya fumi wa msaji ya ite ya li msiramu msaji ya nga msiramu na siramu kani na hebe banga na wazini msaji ya miaka kumi ni hebi msaji ya tasara chukaji ya wadaka siramu kaya mgamba na hebe msaji ya ngato sara chichi msaji ya amugamba kore uza tasara kati amukore lechi ya fumi wa atali msiramu yafumbirwa atali muslimu omusajja okubati yakusoka muslimu nenga yeta sala miaka 10 gwino muslimu kanotani kana kusala toluuza mboba wafumbirwa muslimu obo wafumbirwa atali muslimu erani ayinzo guma wangalie wo wakati wo mtu atasala obugumo obo bujjawa al ahdu alladhi bayna wa bainahum as-sala faman tarakaha faqad kafara nabiyaga njawo wakati wa fenebali swala olibwa ajileka aba akafu wadde Katuguma, Sheikh wa Abdul Muslim al-Abbadi, ba mbuza, mchala ya mbuza, ya weleze chibuza, watulimu darusu. Na mga Sheikh, ba wange tasala, miaka minji kati, mkoze intia, Sheikh ya mudamwe chika mwishimu, mchala cha inzo guma, awangalire mu bufuzi wa msaji ya tasala. Kie leo, tiba wangala na hii. Na. Sheikh, mchala wa wanga, akutu ya naenga wali, Omuchara senga afira wakati wa basajja nga tuwali mulala sobola kumunaza nga basajja bokkabe baliwo obo omusajja nafira mimbaini nisa mubachara nga tuwali asobola mukola ko mikolo bamukola ko emikolo kusinzira ku busobozi bwabwe bamukola ko emikolo kusinzira ku busobozi bwabwe wallahu ta'ala a'lam wa sallallahu alaihi wa sallam baraka nabina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in